Tubade tuli awo ng'omukulu amanyikiddwa nga Sheila Kashumba akeera kuyomba. Ekikedde okumuyombya kibadde ki? Akedde kuyombesa bannaffe aba Silent Cargo. Silent Cargo eno ye kampani gy'akedde okwanja ng'agamba nti kampuni eno yagitikka emmaali okuva ebweru. Kampuni n'emugamba nti emmaali ye nga ye Sheila Kashumba ejja kutuuka wano mu bbanga lya wiikisi bbiri zokka. Mwana tu okusinziira ku kiriwo akedde kuyomba n'agamba nti ye yeewunya kampuni ze Uganda eza Cargo. Abantu abasayininga n'eddiiro nga mu wiikisi bbiri emmaali ejja kuba Uganda bagenze emyezi ebiri emmaali tetuuka. N'agamba nti yeewunya nnyo nti kampuni eyo tekyakola n'amasimu ge gaakuba agabannaffe aba Silent Cargo. N'agamba otuufu kampuni ze zikolera Uganda teziri siriasi. Abantu bayinza kwebuuza yali ashipinga ki omukyalo ono. Okusinziira ku byatugamba jukire atugamba nti designer wangoye ajja n'azitumya ebweru n'obuviiri bwatera okujja Dubai n'awasigadde ajja n'abuleeta alona abuguza abantu be wano. Still at the same time alina obuvunaanyizibwa, ayina abantu bayinza okubanga atikka ebintu bye ng'abireesa akola byakozekoze mu mpolampola n'ebijja Uganda bagakwasaganyizaako bizinesi ze bwato nga obimanyi. So omukyalo ono ayombeseza bannaffe abo aba Silent Cargo. Omwana n'amugamba nti since it's Silent Cargo company, make sure you remain silent. Bijja kutuuka. Nenga naye abantu temukyalimu edda akasaasira. Munnamu ali mu kulagira kampuni ereeta engugu eganya okutuusa ebintu bye ate muli awo. Anyway, this is not the first time kampani z'okuva ne zitabukira ne zireeta emiwunyo nga gino. Amakampani maji nnyo ageefuula agatambuza ebintu by'abaana oba ebintu by'abantu. Mu signing deal ya mwezi, kampani emaliriza ebintu ebikutuusizaako myezi ebiri n'obuuza delayance evaawa. So nga te mukusasula olusitolwa awo. So anyway, katusabire omukyala Sheila Kashumba ne bannaffe aba Silent Cargo basobole okubanga era bamuwa ansa entuufu ku w'emmaali ewo yasiraanira oba bamubuulira ekyokukola kubanga alabika ali so stranded about ebyo ebigenda mu maaso nga bw'obitegeera bwe gutyo bwe guli. Kale nno nze wa Emmanuelize wendi okuba nkutuusaako buli kimu tujja kulinda tulabe ate Sheila kyanatugamba oba ddala bannaffe aba Silent Cargo emmaali banajimu wa babi nasigala all in vain nga bulijjo kubagamba nti wiikisi kati ziri bbiri emmaali eganya okutuuka ate ajagala asobola okubaako byakwasaganya ebisingakaawo. Mwebale nnyo tubeereramu, mubeere bulungi mweraba.